Encha ya lero mubitundu vye Nansa na Mubusiro. Abatuze bavudde mu mbeera ne boche motoka ya Gerald Kayondo. Nga kigambibwa nti aliko dweva gwa kidde n'amukuba akakumbi. Oluvannyuma lw'okutomera motoka ye ekika kya Prado namba UAM 617D. Kigambibwa nti Kayondo avudde mu motoka ye n'alondola dweva wa taxi abadde amukolobodde. Bwe batyo ne batandika okuyombagana okukkakana ng'amukubye akakumbi. Akavuvungano kano kongedde okusaanuula abatuuze kwe kutandika okuziba ekkubo era kiwaliriza poliisi okuba amasasi mu bbanga okusobola okubagumbulula. Polisi evumiridde nnyo ekikolwa kino eky'okutwalira amateeka mu ngalo. Driver wa taxi abadde akubiddwa akakumbi ku mutwe era nga tumusanze mu ddwaliro erimu e Nansana atubuulidde byonna we bibadde. Mbuse moto na nezi la sifiki yendo. Kwa chitakira na mwe kitu hila. Na famu, ni parking ise, ni mga musanyo ya gara. Na hini hapa kia. Kwa hude mboka, hapa kia uzi upati, haja ya kakumu. Uruva ni mapolisi ezikizo muliro. Etuse mchifo chino, mehinge moro kaya mazedo kuvenge ya. Uruva ni waro kuzikizo muliro guno. Polisi zine breakdowni. Nesikawe moto kenu na inga yabadde yafuse edda ekimotoka.